Dokita Jose Chameleone munnange anyumisizza akalango wuuno akakasizza ate wali wonna ate nga omuyimbi munnange Eddy Kenzo ne Ava Peace beekoze ebintu wali wonna ebifaananyi ebitwedize ennyo wali ku Instagram kw'ossa n'emikutu emirala Fik Fameica nga abyekola bitya wali wonna muganda wange gwe alaba Jamina Tiyuge ngenda kubeera nga ntandika munnange ate wali n'akatambi akatwediza ennyo aka Eddy Kenzo ne Ava Peace wali nga beekola ebintu bitya. Akatambi kano katwedize nnyo wali ate ku mikutu egy'enjawulo era nga mbukalaba munange babadde ate basisinkanye wali era nga munange muwala Ava Peace munange abadde amiitinzeko wali ate nga alaga nti ali mu kushiringako ku wali ne Eddy Kenzo munange omulundi ogusoose wali wonna muganda wange gwe alaba Jamina Tiyuge naye nga esayidi eyo nga munange nvuddeyo katambi ako ate kankulageko wana ate ku bifaananyi ebitwediza ennyo ebya Fik Fameica wali wonna omwana ayambala kye bayita fashionable wali wonna ebadde kiriya era nga bw'ogirengera awo nga ayambadde ate wali jiini wali yonna ate kosha ate ebikumba gubadde omuzigo mwereere muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi era nga bw'olaba awo ebifaananyi ebyo munnange bikutteyo nnyo wali ate naddala ku Instagram ate bye bikulembedde wali wonna muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi oyo nno Fik Fameica wali wonna kakati esayidi eyo nga nvuddeyo munnange waliwo akalango akatwedize ennyo wali ate ku mukutu ogwa TikTok omwana mwenzi ate Dr Jose Chameleone naye Dr Jose Chameleone olowooza nti nno waliwo kyatasobola kukola muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi kakati olwaleero ntutte ate wali nenoonyerezako muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi era nga mwana mulenzi ono Dr Jose Chameleone obadde okimanyi nti no muzanyi wa firimu ate wali wonna eddoboozi wali kiriya mu kuyimba muzigo mwerere muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi era nga munnange Dr Jose Chameleone tewali kyatasobola kukola DJ producer byonna byonna era nga twalabako nawali yali yeesimbyewo wali wonna muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi naye nga buli kimu kyonna kyonna olaba nga akijjamu alina engeri gy'ankubiddemu akalango wali wonna ng'abyekola muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi naye nga munnange bwe kityo bwe kitambudde akatambi kano akatwediza ennyo ngenda kubeera nga nkakulekera making sure nti no subscribinga olikinga osharinga ngenda kubeera nga nkomawo ate ne update endala bwe kiti. Yes, bakwano bange, welcome to you home awali appliances, TV, fridge, washing machine, cooker, basi byonna byoya ebikozesebwa waka. Ennaku z'omwezi ga 3 mbayita mujje nga tuggulawo, mujje muwangule ebirabo. Owangula otya? Jangu ogule kyogula ku you home essaawa yonna yonna yonna, okwate erinnya lyo registering, olekewo oyingire draw. Ennaku z'omwezi ga 3 genda kuggulawo mu butongole. Omwanguzi yaani? TV yiyo, omwanguzi yaani? Microwave yiyo, omwanguzi yaani? Basi byonna byoya ku you home. Mbalinze ennaku z'omwezi ga 3 nga tugulawo mu butongole. Bayitawo ku uhome, twesanga wano ku Arena Ensambya ennaku z'omwezi nga 3. Uhome ennaku z'omwezi nga 3 wano ku Arena Mall Ensambya yekitenyo. Mbalinze.